Do you fear battling Jose Chameleone? Why would I? For so many times I've been with him and he has told me, battle ya feino kuba onaiba fudda agitya. Kati ngenda chikuka. Olomo bagabako sente bebamuwa 10 noga nti nze njagala 15. Hapana, tewali yali alese sente ezo. Oli yali atwa milioni 5 n'enjigoba. Bato y'omukulu munange ate Bebe Cool ne Chameleone munange bikyagenda mu maaso okusaasaana oba okutradinga eside eyo. Byengenda okubeera nga nkutuusaako bampita Jaminanti ku Jaminanti Yogi. Ngenda kusaba video ogimpeere like kosatu no kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Kakati nno munange kansuke nkutegeezeko ku wali Bebe Cool nno ayogeddeko kaawo makati nti engeri munnange gye yakola mu battle ne Bobi Wine omukulu. Esaidi awo ayogeddeko kaawo nti bate eno Chameleone naye munnange oba oli awo yandibaddewo naye gwe kikkirize nti nno kunze nga Bebe Cool ne Chameleone kuba kuliko agenda munnange oggwa esaidi eyo. Bebe Cool byabadde munnange ayogera wano n'ayogerako kaawo n'agamba naye singa wabeerawo ko omugagga ng'omu munnange najja n'atuwa sente like Chameleone n'amuwa bilioni 5 nange bilioni 5 netuva munnange ate mu kisaawe ky'omuziki. Eyo nno endowooza munnange ate ey'omukulu Bebe Cool gy'abadde ayogera era n'agamba nti nno nga tukubye endongo bannayuganda nsuubira tebalina kye batubanja munnange ffe tubabanja esayidi eyo. Jjukira nti nno ffe tutaddewo munnange ate sekita ya music esayidi eyo okubeera nga munnange ba big 3 banange. Oh my god, naye nga actually kansuke nkuwekoko katambi kano. Do you fear battling Jose Chameleone? Why would I? For so many times I've been with him and he has told me battle ya feino kuba onaiba fudda agitya. Kati ngenda chikuka. Olomo bagabako sente bebamuwa 10 noga nti nze njagala 15. Hapana, tewali yali alese sente ezo. Oli yali atwa milioni 5 n'enjigoba. Nga go exam go reason yo ogamba osobola okutegekera 5 yali minister n'enzigoba nembagamba mukasa ndaba nange ndako ate tuyogere kati njagala kubabuulira kino. Bebe Cool ne Jose Chameleone tuli basajja bayimbi era tuyimbye ebbanga ne tukakasa eggwanga lino nti tukoze eki tuyimbye. Uganda teyina kyetubanja basically ffe tubanja ki Uganda. Olaba bino embeera mugamba oteeka mu ssente nnyingi namwe mwebuuze ziddirawa okimwebuuza mmwe kennyini nkyaziteekamu lwa Uganda. Bwe nabadde ngenze Kenya ne Tanzania babadde boogera buli andaba agamba Bebe Cool from Uganda. Nange ntunda nsi yange nwanirira nsi si yange. Otherwise sente zo zikwata nange nenzimbamu amayumba. Kakati bw'ojogamba nti Bebe Cool abatolinge Chameleone ku battle mwali badde mutegeera nti awangula adistroyinga munne. Ekyo kye kisookera ddala. Kubanga ffe tuzze abawagizi baffe toli bagamba nti ono yasinga ono ne bakkiriza. Naye ku lunaku olwo nga kibaddewo reality nga bwe mwalaba ekyatuuka ku mugenzi ne munne radio izo. Okay? Singa abaana bwe tebakola battle singa baatujoininga ne batuyitako naye nabangwira amangu ne mbateeka ku katandaalo. Because mwali mususizza. Mbakalirira. Joseph yalabako yatula maaso ku bato yange nani ne Bobby. N'alabako katandaalo bwe kakola ki? Era oli bwe yamala nakkirira ebibye. Era ku music tosobola kumuteeka waawo. You can't. Era ngenda nendaba mbu muleetinga mbu biki. Of course omuntu ayogera eby'Oluganda ow'e Masaka siswa munenya bw'agamba nti waliwo omugundi Bobi Wine asinga Bebe Cool. Sina muntu gwennenya, buli muntu alina choice ye ya order ye. Simanyi ono ye muyimbi asinga, simanyi bino. Naye kamala kutuukako ng'oli ku stage ne Bebe ekyo n'olyoka otegeera kye kitegeeza. Kakati bato yange ne Joseph omu ku ffe aba alina okuggwa omulala n'adominatinga. Kakati mu kuggwa okwo jjukira ffe music gwe tukola mu ssente zaffe ziriisa ki family. Oba ogyewo emmere y'abaana ba muno omuntu alina okuba ku mufaliso gwa ssente. Wuliriza kakati singa mba nkawangamudde Joseph ne mukuba kubanga nze okukola battle ne Joseph eyebeera last man standing.
bwesumulula ssaawa 2 asembayo ne bwaba amaze enkeera lwaggulu nga yasigaddeko. Kakati omusajja bw'omala bw'otyo n'omussa ku ttaka, bw'omussa ku ttaka enkya abaana bagenda baliisa ki? Sooka owulirize ebigambo by'Abannayuganda, waadi y'Abannayuganda katugende abasajja tubaweemu katugende mufune waazi ate mwandeese njogere olya kuwisa do you think of the reverse kono mba reverse oli bw'anajja anaagiwa nze mbuuza bubuuza kubeera music battle kati labayo wangulu oba ne kati Eddie labayo kati nze bwankuba mba naliisa ddi abaana bange era nabaliisa kikubanga waadi w'Abannayuganda omumanyi awo talina kyabamukuba wano batola oli akkiririra ddala paka wa kutaka. Then secondly awo nno wenjagala ompe endowooza yo gwe okyogerako ki awo mu comment section munnange ekyomukulu Bebe Cool ku ndowooza ye eri gy'agambye nti nno but eno eyinza okubeerawo naye manya nti nno waba waliwo agenda ogwa esayidi eyo. Kakati nno abamu babadde bamanyi nti nno oba akasente munnange katuno ak'omukulu munnange ate Bebe Cool kayagala esayidi eyo bato ebeerewo munnange esayidi eyo ate nekyagambye wali nti nno singa wabeerawo aze n'abawa munnange ate biliyoni 5 buli muntu bave munnange ate mungoliko esayidi eno naye gwe okirowoozako ki mu comment section ye abaffe singa weeri ani abagenda okuwangula esayidi eyo bannange leka nkwongera akatambi kaako. Abannayuganda nze nja basaba with all due respect si mu bubi naye naffe mutuweeko ku bulamu nga tuba representinze nga tukubye endongo nga tutambuza sekita kati ewa abaana emirimu. Jose Chameleon ne Bebe Cool okugamba nti bagenda kololo kikyamu ky'okubawa buli omu obuwumbi 5 n'ava mu music yeno because balwanye nnyo okuteekawo sekita employing abaana bonna biliyoni 5 just $1.5 million. Really? Is that a lot to give Jose? Aha, naye nga webityo munnange webiri mu kutambula esayidi eyo nga bw'owulidde munnange mu katambi ako. Naye nga wenkoledde vidiyo eno jjukira nti nno Bebe Cool abadde nga yakatalaga ensi 2 wali Kenya kosa ne Tanzania abadde abulako Rwanda ng'ali munnange ate mukuba alubamu ye mu bantu eya Break the Chains esayidi eyo. Byebyo ebikyagenda mu maaso ku mukulu munnange ate Bebe Cool ate nga wali Chameleon bwenjogerera munnange esayidi abadde nga ali wali munnange ate Burundi esayidi eyo. Nja kubanga nkuwa information yonna enafaayo munnange ku mwana mulenzi oyo Chameleon. Bwe nti bwenkoze kakasa nti no video ogimpeera like kosa ate ne kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba.